atoli wenyu pi goli wa DP nengo wagira mwami chagula process ya kalulu ne by election njogedde bubise bu atoyogedde bubi eh tebe ntunuli de manema yi ya semu bisa za president Robert Chagula ya wangulo bwandu bade mulimo gu bwandu bade mulimo gu nayali na wa DP nayo wagira chagula ni nayali najagwa insonga lwachi akikatiriza nayo kosa jakula ba mazima kakati okulonda okulonda kuno okubaddewo nsoko okwebaza ennyo abantu be Kayunga kubako tulino kuwangula ennaku ezo mbadde nafuna essimu okuwangula okwa omuwala nakwedde agenda kuwangula ebife Kayunga mbifunira wano kutukuno kugambye okulonda akaluke Kayunga yadde bakoze fujjo batuteya amagye beekalakasiza ne balaga obuyinza abantu be Kayunga sibajega sebo mbadde ennaku zino nga ndi kampu lutamaguzi nenfuna essimu nali ngenda kwerekerako President Robert Kyagulanyi ng'agenda mu kalulu ako okusobola okulaba entegeera y'abantu baffe. Of course wano mu Buganda tewakyaliwo kitundu kikyasobola kulonda basajja bano ne bakiwangula okujjako ng'abakozesezza obubbi obutemu nefutwa nefujjo bye bakola kati kubanga era ababaka ba Kiboga teritoeso kati nkugambye mu kulonda okujja wayita ku lugwanyu naye tomanya kati otade mu kiroze kugambye okulonda okujja okuliwo abamu abagwa mu nsobire balonda mwene mujja tulira Kayunga tugende ashika kise bagamba mbuye wali weda ale unadegeche aje andekese mkama wange kakati dokta age msajja mu yamugatta kali katulinde kali Kayunga mzemba demba wa priambo nti wano mu Buganda tewakyaliwo muntu mujega akyasobola kulonda basajja bane kisoka bagano okumanya lwaki bajja wano bafuna obukulembeze fe batukoleredde nnyo okulaba nti Buganda batusaanyawo bateekawo okutwawula yawula mkulu nagenda ng'atematema mu obuntu bwe nakola ekisoboka kyonna okulaba nti ayavuwaza abantu b'omu Buganda era nze mbadde ntunuulira nnyo abantu be Kayunga nze oli nali nkumyemu ŋŋende perekere ku President Robert ne bagamba amagye gamuzinzeeko takyasobola kuva. Of course ekikyali kisuubirwa kubanga abakulu bano be bamu ku beegabidde ku square miles z'ettaka eziri e Kayunga ate ono gwe kino nkikubuulirako etteeka ly'ettaka lye litandikidde tutandika nalyo mu January lyasembedde era walabye omukulu oli muganda w'omukulu ngaze ffe bassentebe ba committees mu parliament twabadde n'olukiiko mu protea naye kyaleese muganda w'omukulu kunoonya buli ssente amatiza abantu be nti baleeta etteeka ly'ettaka era tuliwagire mu parliament era kyekiddako by January bwaba bamatiza nga tabakase kibi kasaba matiza ebyo nabigira kubanga nze kyebakoze fujjo eryo gyabadde tekitwewunyisa kubanga ekisooka beegabidde ettaka eyo yonna e Kayunga nga boolaba beegabidde emubende n'abantu Tanzania be yali egobye omukulu ono zaali miliyoni nga bbiri n'ekitundu ze baagoba e Kagera Kayunga kye kimu ku kitundu omukulu ono afuga eggwanga lino gyayiye abantu abo mubende Kayunga Gomba so ine fujjo lyewalabye batukuteye emmundu ezamaanyi ennyo ngoloza tugenda mu lutalo otaddewo okulonda simanyi muno eyakuwangula okulonda ate n'omubba obukulembeze ava mu maka ge n'anoonyeze kandidati bataddewo emmundu bonna bwe beekapise ebyo musobola obikola mukole ejjogo lya mwene mukole fujjo lya mwene muyita batabali bamwe bakazi bamwe n'abantu bamwe bonna ne mukole fujjo ne mwegabire emmundu but there is time for everything era nze kye nagambye President Robert nti totawaana n'abo bw'oba omanye ebyafaayo bya Uganda eno Uganda tezanyirwako abamu bajjamu buzi wano mu Uganda naddala abaali mu lutalo lw'eruweru mwe mukimanyi groups ezaali zizzeeko wano mu refugee camp ne mulaba nga olutalo gye luli eruweru ne mwegattako ne mufuna amaanyi ne musigala wano abasinga era mwe tubalaba trend gye mukwata ey'obutasaasira okutta abantu okubawamba enkya n'eggulo kubanga abantu bangi omubaka palamenti omukwata otya ng'ali mu kalulu naye akwatibwa ng'alina kandidaati yes ngatalina musango basejirinya baabakwata honorable Sejirinya baamukwata honorable Sewanyana era olwaleero mbaddeko ku mukutu ogumu ogw'e Dubai gweteesezaako abasajja nga bambuuza nti owaayo abo ababaka mwabavaako yes
ekiriwo mu Uganda tewakyaliwo mateeka wano waliwo abantu abawamba ensi yaffe tuli mu buwambe naawe oli mu buwambe noono ali mu buwambe ono atembeeta enaaleemu n'oli ali mu buwambe ffenna tuli mu buwambe lwakuba nti obuwambe bwaffe buli mu digiri okulaba nti no nti abamu bakyabawa ku bukunkumuka abala ne babawa ku buntuntu ne mubuzanyirako mwenna muli mu buwambe ffenna tuli mu buwambe mu nsi yaffe gwe walaba kye nalabirako ekyasooka okundaga bwe baasanga abasajja abataka ab'ekika ky'embogo nga batudde abasajja bano ne bakola effujjo ne bakuba mutiyagaasi n'omu yafana okufa ekyo kye kyalibadde kiggula abantu baffe amaaso so kino ekyabadde ekayunga akaakalu nabadde nkasuubira nti owa nuupu alina okukawangula ekisooka lindako oli wa Democratic Party yes kandidati wa DP Anthony Wadimba obadde linda kona lebo wado tan kwa gate tugenda kawangula kati bado tegezani we ni UP owa DP chuka benchuka chuka abenchuka chuka bino ebiro tetukyali mu we na alemu na opposition fena tuli mu buwambe ati wa DP opposition kandi nkugambe tetukyali na opposition we na alemu wa DP bikebe fena tuli mu buwambe nze sirondera kayunga abantu be kayunga bamanyike betaga era yensonga lwacho olaba nti bana abakugamba nti balina obuwagizi obwedde olaba ono tumukwate oli tumukwate baddidde abantu abali mu gwezaale yabonna babawadde emmundu fenna ng'oggyeko bannaffe abamu abali mu tulo abeebasebemu awa Piritoni abeebase abatanneetegera kigenda maaso tewakyali wano muntu mu Buganda okujjako alina ekikyamu ku mutwe akyabalonda basajja mmwe kujjoogo lye mutulaze ne mujja wano ettaka lyaffe lyonna mulitutte abantu baffe bonna battiddwa mu ngeri etategeerekeka naddala abalina obusukkulumu abalina komandi bonna bagenda bafa olwaleero mmwe mukyabakubira engalo mmwe temunnabakulengera naye singa oba wateekayokko ku katambi ka Jeno Kasirye eggwanga bwe yali agenda okufa ke yakugamba kateekeyo naye nkimanyi nti owaali kataddeyo naawe singa tokyalya naye nkugambye nti omuntu weekayunga omuntu ali mu Buganda wano n'omuntu ali mu Uganda alengera ng'oggyeeko abatono ennyo olw'emirimu olwa commitments n'okulengerera okumpi waliwo abannaffe abalengerera okumpi abatalengera puroguraamu egenda mu maaso tewakyaliwo omuntu asobola kukwata bano basajja n'abawa akalo era y'ensonga lwaki olaba nti baabadde bagendayo eri waabaddeyo bacandidates of course bw'oteekawo okulonda abantu obawa ekyagaanya tewaabaddewo opposition alina mmundu ne bagenda ne bakuba kampeeni ne bamala ne bajja ne bakuuma akaluka walabye obulu bwe baabadde ba staffinze babanyaguludde obubbi sentence kugambye nze byange ebyo byakigambibwa bibyo ne BBS nze nkugambye ebyange ng'obubaka paramenti obubbi yemu ku nekya y'abana abasajja era temubasuubira ku ggwanga lino kulireka nga tewaliwo ke babbye tewaliwo mu ggwanga lino kantu ke bagenda kuleka nga tebakabbye era y'ensonga lwaki olaba nti okulonda kuno okwabaddemu okulaba nti no nti abantu basobodde okusanga bokisi ezitiikingiddwa sebo mukama wange naye tekyalobedde nti no kuba omuntu bw'aba asazeewo sebo mukama wange ne bw'oba obbye tekikugaana kuwangula era ffe twagambye omukulu nti wano mu Buganda bw'osanga ekitundu kaabe kansala n'owangula ekitundu ekyo kaabe mubaka wa paramenti nga waliwo okulonda mu budde buno kuba ffenna tusoma ebiro ffe abamu tetuli mu kulonda bannaffe abamu abaweebwa obuntu tusebuka ensi sikaweza dakiika ku kantu ke kayunga njagala kwebaza nnyo abantu baayo wano mu Buganda we wasibuka obugunjufu obugunjufu ne bubuna East Africa busibuka ano mu Buganda era ffe waliwo bannaffe abamu bye bakola ntitubagamba nti yadde abo babikoze mmwe temubikola ettemu erikolebwa ku bantu baffe okubawamba effujjo nefutwa era ensonga lwaki nebazanya abantu beekayunga bo bennyini tebaakoze effujjo era abasobodde okugenda okulonda musobodde ne mugenda ne mulonda ne bwe banaakola enkyukakyuka ez'obubbi ekyo tewakyaliwo kyaliwo kipya mu maaso g'abantu amaaso ku ggwanga waliwo kimu kyonna kijja kubanga kitwewuunyisa BBS Telefina amaaso ku ggwanga eprogram yebyo I honorable Tamaguzi Semakula mbaka wa parliament wa Nakasa ke South Janan Schools ge masomero genjagala okwanjulira mbaina Janan Nasari.